Katikkiro Charles Peter Mayiga baba bibungesa nti Katikkiro Charles Peter Mayiga alina kyekubiira naddala mu bannabyabufuzi abali ku oluvuganya gavument specifically ekibiina kya National Unity Platform mbutakkaanya bwe babadde nabo waliwo ababibungesa nti oyinako oludda oyina sajje weekubira mu kibiina ekyo kubamu ku bannabyabufuzi bano yogera kubeera mwerufu yogera ku mpuuga ne Bobby no Bobby Wine Kyagulanyi ndoza byolika ebyo lwaki tabeera mwerufu ono si byolika ebyo simanyi ndoza bulowooza ayinza okuba ndi mukyamu ekyo ndoza kyoliko bye tuwulira baga nti bamwerufu oyina saidi kuweekubidde nnyo waba babiri bino bwobiwulya bikuyisa bitya batya ku abantu okubaako kye boogera Adamu Katikkiro muntu munene ako ge mazima bulijjo abantu baagala okulaba gyagwa ekyo kibaawo kiringa bwugamba nti nsonga ya busiraamu omulangira Nakibinge akyawogerako ki kuba munene ekyenkaniddeawo mu busiraamu naye siina kyekubiira mpozi abantu bayinza okwogera bwe batyo olw'okuba mpuuga nyinza ogaa mpuuga nze namutwala emmengo aye noonaleba obukyagulanyi twamanyiganya nadda kata nabagenda mubyabufuzi dda nnyo anti nali minisita w'abavubuka kati abavubuka abo nga abo baali mu kisaawe kino ekyokusanyusa nga bwe yali nga mbeera nabo nnyo okubazaamu amaanyi era bwe yakola embaga ne bwe wamubuuziza bwe yakola embaga n'atampita yagamba simanyi kyamutoko nenfuna naye olutalo lw'amaanyi nnyo nemugamba nti gwe oyinza nga n'essimu zange azirina nga tuwogera ku ssimu bulijjo ebintu ebirala bingi nemugamba oyinza otya okunerabira ng'owasawo omukyalo oyo babi mu bantu bonna bonna nze gwolabyeko hansonyiwa mukama wange oba kaadi twaziweerezaawo oba biki tumanyiganye kuva dda ne Bobi bantu bo bonna bantu bange enjawulo yokka mpozi abantu gye balaba bano ngeri gye bali kakati mu bali katuuti ensi batunuulira ebintu mubikutte mutyamu embi kakati tebasobola kufuna butakkaanya ndowooza abantu abamu bali balowooza ekiboogezi ekyo anti bino ebya honorable Mathias Mpuuga commissiona simanya baba wadde akasiimo biki ng'abantu bansuubira nti nja kuvaayo bannange obuzibu bwa paalamenti buliawo ezo sente ze baabawa bagamba baziisa mu mbalirira ya paalamenti mweziri baziteeka mu bo bennyini ababaka oba tibaabisoma simanyi n'obusiimo naye ekyo si kyekikulu omuntu alumirwa eggwanga wetuwogerera kati yandibadde yeeraliikirira obungi bwa BMP mwami Mayiga omukulembeze wange Bobi Wine so si Bobi Wine bw'oba tosobodde kumuyita Bobi Wine osobola okumuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu oyagadde okukozesa olulimi olujereegerera ng'oyambadde essuuti oba ekkanzu y'obwakatikkiro naye ate ng'abantu b'ojereegerera nabo ebyokujerega babirina lwakuba ate bo bwe banaakujerega munnange kigenda kulabika ng'abatalina mpisa kubanga mmwe muyina akazindaalo kwe musobola okulangirira abantu nti tebalina mpisa naye ng'ate wamba waddalu nga yeggwamu takubbe mu bufunze oli mu ttukyokooza n'oluvannyuma otulangira obutalina mpisa kubanga olulimi lolusoose ne lwagala okwogera erinnya Bobi Wine naye n'olaba nga tekisaanidde nga weerabidde okumujeregamu kwe kusalawo okozese ekigambo Bobi Wine enkya bwe tunadde okukugamba nti naye owange lwaki okola bw'oti ng'ogenda okuba enduulu nti abaana tebalina mpisa abaana tebamanyi nnono owange n'okujerega kiri mu nnono za Buganda n'okukakkanya abantu kiri mu nnono za Buganda n'okuvuma abantu mu lukujjukujju kiri mu nnono za Buganda bw'oba owulira nti tomanyi linnya Bobi Wine nga n'erya Kyagulanyi Robert Ssentamu tolimanyi mwesonyiire ddala kubanga n'ekibagatte ennyo eky'amaanyi sikirabawo okujjako ezo entalo ze weeyingizaamu z'oyagala okulaga nti waliwo omutuufu mu kubba ssente y'omiw'omusolo tolina ky'ovaako bw'otayogera ku Bobi Wine kubanga Bobi Wine mu bukulembeze bw'emmengo taliimu era tolina ky'ovaako bw'otamuteeka mu pulogulaamu zo ng'oyogera kino ekintu bakiyita ntankute intankute ffe tetuli punching bag nti omulala agenda kutukuba eŋŋumi nga ffe tetwenyeenya
obanga ne bwetuwenyeenya tumala ne tukomawo era n'ayongera n'akuba naye nga ate ffe tetumuddiza kubanga punching bag ebeera yakuyigirako bikonde oba yakakatirako bikonde naye tebeera yakulwana nayo gw'ogikuba yo tekuddiza gw'ogikuba yo tekuddiza kakati mwami Mayiga ffe tetuli punching bag. Tuina n'enjogera y'Ekiswahili egamba nti dawa ya moto ni moto. Bw'oba oyagala abantu b'okulembera babeere n'empisa, gwe sooka osige empisa. Kyekimu n'eggwanga lya Amerika. Likugamba nti lirwanyisa butujju, naye ng'ate terisaanyizzaawo nsigo, ereeta butujju. Bw'okeera n'otta omusiraamu omuddugavu, nga sigini kyakakadde kamu mu 200 giyise nti bannange tomutta, nga n'obujulizi obulina okumutta wallahi bukubuze, obeera osiga nsigo kisiya butujju. Kakati omuntu atayagala butujju talina kusiga nsigo ya butujju. Naawe atayagala kuvumwa, atayagala kugambwako, atayagala kusongwamu, toyina kusiga nsigo ya kuvuma, toyina kusiga nsigo ya kusonga mu bantu, era toyina nsiga nsigo ya kuweebuulwa. Kubanga n'abo b'obeera oweebuulwa, b'obeera oweebuula n'ab'emimwa bagirina era basobola okukuddiza. Bw'oba owulira oyagala Buganda erimu empisa, Buganda erimu ennono, tokwata kabiriiti na petulooli, kuma luyiira lwa kusaanyaawo nnono, kubanga buli lw'okasuka suubira okuddizibwa, buli lw'osirika suubira okusiriikirirwa. Ne nkusaba munnange, bwe kibanga okujja kwa Bobi Wine kuvuddeko okwonooneka kw'ennono za Buganda, toddamu kumwogerako. Kubanga buli lw'omwogerako, omwogerako mu ngeri emukkakkanya, omwogerako mu ngeri emuweebuula, omwogerako mu ngeri emujeegula. Naffe ekituwaliriza oluusi okusooka okuzza wansi eby'ennono, tulwanirire omukulembeze waffe. Obuko tebukwatira mu mbeera ya kazigizigi. Nnyazaala w'osobola okumubeba n'omukuba ku mugongo, osobola okumuddusa mu ddwaliro singa abeera azirise nga yeggwe yekkaaliwo, obanga yeggwe yekkaaliwo ayinamu ku maanyi. Obuko tebukwatira mu mbeera ya kazigizigi. Obuko mukwatira mu mbeera eri nnomo. Totuleetera okugamba nti ennono tezijja kukola mu mbeera ya kazigizigi, ng'ennono zirina ennono zirina okugobererwa mu mbeera ng'eri nnomo. Kakati embeera eno eringa ng'etabanguse. Nnyazaala agudde eri asansabaze, kyokka nze omuko nze nzekkaali w'asobola okumubeba, nga nzira ku ebyo mbu Nnyazaala ajja kkankana ng'ate ali mu kufa n'akankanira mu ntaana. Mu mbeera ey'akazigizigi tewabaawo buko, nga mu mbeera ey'akazigizigi watabaawo buko, ne mu mbeera ey'okutyoboolwa tewabaawo nnono, era ziba zigenda kumenyebwa. Kikakata ku ggwe omukulembeze okukuuma ennono za Buganda ng'obeera ekyokulabirako ekirungi eri abantu ba Buganda, eri Obuganda bonna. Naye bw'oyimirira ku TV n'oyagala okozesa olulimi olulengezza, n'oyagala okozesa olulimi olutyoboola, gwe nkyosuubire nti bagenda kujja bakuweeweete kikafuuwe. Teri ajja kukuweeweeta ng'ate ggwe okalabudde. Bw'okalabula naawe obeera ojja kukalabulwa. Kwe kusaba kwange ssebo w'ekitiibwa Katikkiro, bw'oba owulira nga toyina bwagazi bwogera ku linnya lya Bobi Wine mu bukkakkamu oba mu bulungi, lirekere ddala, kuba buli lw'olyogerako mu ngeri embi oba ng'akutta akabiriiti n'amafuta ga peterooli n'oyokya oluyiira olufumbekeddemu ennono. Lekera awo okwokya oluyiira olufumbekeddemu ennono ng'oyagala okutaakiriza ennono n'ennono y'okuvuma eveewo. Lekera awo okugisiga ng'Abamerika bwe balina okulekera awo okusiga obutujju, kubanga okulwanyisa obutujju eyo si ensonga enkulu, naye okulwanyisa emisingi n'amasiga okutudde obutujju. Gwe waali soose ne weebuuza nti abaana baabo b'oyo gwe basse tebaabeere batujju, bazzukulu b'oyo gwe basse tebaabeere batujju, yeewabaawo abatujju
Tebe kwa seye nsonga nti musemo na fenga atete yata ye. Kakati mbadde nkusabo bere chokula bila kwa mkade wangi. Mbadde nkusabo bere chokula bila kwa sebo wechiti iwenyo. Mwami Maiga, ye gwesigo kutude okuono nika kwenono e Buganda. Kubanga ye gwe katikiro asonzo asoso kusongwa mwe nono olunwe e Buganda. Chitegeza bwoba gwasoso kusongwa mu runo e Buganda ngate saba sajja kabaka gwabalonze tasongwa mu runo kubanga ayitibwa masomo di chitegeza gwentabiro yo kusanawo kwempisa za Buganda nennono eza Buganda kubanga wotu de obosanga tosanide kutulawo ne statement ye nyini jokoze eragira danto sande kutulawo sente obo sanga tosanide kutulawo nenga gama zimagalindi tosanide kutulawo kubanga toli mukulembeza ya gala mirembe toli mukulembeza ya gala kutebenkevu wabulo oli mukulembeze ayagala obutabanguko kiri okke okubera ngo inache kubira munsonga zaffe ne mathaya simpuga nsamba kiri okke kubanga ne mubana ba kitaawo mubera mu mwana wa kitaawo tato wapa asobola okutuzaala abaana 10 nga guno omwendo ogusigaddewo nga nze wa 10 mulimu mukwano gwange era gwe mbuulira ebibeera binzoganya era gye nzirukira singa mbeera nkaluubiriddwa era gwe nnyumizaako n'ebibeera binsanyusizza nga ne lwenzifunye gwe mpita nti wange mwana wa taata jangu tugende tukyakalemu naye nga teweerabira nti taata yazaala abaana 10 bana omwenda naawe omu ne mu baana omwenda bana abasigaddewo ng'olinamu omwana wa taata omu naye mukwano gwo so ogwo si musango okuba ng'olina kyekubiira ogwo si musango wadde nga gwali badde musango okusinziira mu pozisoni mw'otudde ne tusobola okukitegeera nti n'obusiraamu butugamba awasa abakazi bana olina okubaagala kyenkanyi era olina kubayisa kyenkanyi naye ng'ate ne mu baana b'ozaala musobola okubeeramu omwana wo kitegeeza nti gw'omukwano munnange teguyinza kgenda kyenkanyi ku buli sayidi kiri okke okusinga okwekubira ku sayidi ya Mpuuga oba Mpuuga okumufuula omwana wa kitaawo mu baana ba kitaawo naye ate omwana wa kitaawo mu baana ba kitaawo bw'abeera ng'asobezza bw'abeera ng'alina akatego akamukutte soko de ku sayidi ya mazima nga tonadda ku sayidi ya mwana wa kitaawo ono omwana wa kitaawo gw'osinga okwagala ennyo ba muganda bo mu baganda bo kaŋŋambe gwe kikomeko olinayo muganda wo bamuyita Sseggujja mu baganda bo Sseggujja n'agenda yeebereka ku mukyala Kakembo muganda wange awe bya mwana wa taata muganda wange mu baganda bange bisooka n'ebivaawo kubanga aba akoza amawemukira n'agaswaza n'ekika oba agaswaza enju ya kitaffe era tusooka ne tugumusalira nti wakoze bubi bw'oba tosobola kwetonda liwa musajja munne ebintu bye yakozesa okugenda okwanjula mukazi we kubanga ontakyali muganda wo afuuse musajja munno kitegeeza nti wabaawo ebintu ebiswaza ekika ekyawamu ng'olina okuzzaako ebbali ebya mwana wa taata ng'olina okuzzaako ebbali ebya muganda wange musooke mutaakirize ennono y'ekika nti wuuyo w'oluganda yazadde mu muka mukulu we kirabika kitya kyekyo era naawe sitiri oyimirira naye era naawe otambula naye muganda wange ssebo mwami Maiga tulowoozeeko nga tulowooleza mu pozisionizi mwe tuba tutudde oluusi nga tetulowooleza mu firingizi zaffe kubanga n'omwana eyasikira kitaawe mu baana be yasikira mubeeramu owuwe ennyo oyo yali muganda we nga kitaawe tannafa nga ye mukwano gwe era yafuuka omwana we ennyo naye wakati mu kufuuka omwana we ennyo tagenda kwebereka ku muka muganda waffe Kakembo tugambe nti nze ng'omusika ono ye mukwano gwange era ndaze kyekubiira mu kusalawo kwange gwe gwe wasobezza muganda walumye omukazi ennyonta najja n'akema mukulu wange oba n'akema muganda waffe kibeera kijja nga gwe musika w'olujja
kati nga omukulembeze ebintu ebimu wali badde obyesonyiwa wali badde obiyitako kubanga ne gye bikomezza si watono kwe weebuze singa ggwe yali omutuufu byali kkomezza yonna gye bikomezza ogambye ekya miliyoni ebitaano tolowooza nti kye kizibu ekisibye eggwanga mu ntata era n'ekizibu kya paalamenti n'okyogera babaka bangi si buno obusiimo bwe bagenda bagabagaba omwo temuliimu nnyo kakati ku mulembe guno bw'osanga omuganda agezaako okwemfasayizinga enjogera egamba nti akasubi akamu bwe kava ku nnyumba tetonnya abeera mu buyabuya kubanga omuganda omutuufu ayina kutambulira ku mbeera y'akamukamu gwe muganda waalisoose ne weebuuza nti akasubi akamu bwe kava ku nnyumba tetonnya bwe kavaako akamu Kibuyaga n'atwala ne wayita ennaku bbiri Kibuyaga n'adda n'atwala kamu ne wayita ennaku ssatu Kibuyaga n'adda n'atwala kamu mu busiru bwegguuba okyalaba kamu naye obusuubi buba busatu obwakavaako bwe kiba nga akasubi akamu we kava ku nnyumba tetonnya ne kamukamu gwe muganda obeera olusaanyizaawo gwe ate kano akamu we kava ku nnyumba naye tetonnya naakuŋŋaanya ntya akamu kano akataswana kutonnyesa nnyumba nsobole okuweza omuganda ako akamu k'ogamba akava ku nnyumba naye tatonnya newe bulivaako obusatu oba obuna ojja kusigala okyalaba kamu so nga kamukamu gwe muganda bw'oleeta akamu n'enkya n'oleeta akamu obwo bubeera bubiri bw'oba okyatendereza kamukamu gwe muganda ate tolina moral authority oba tolina ngeri yonna gy'osobola kkakasa bantu takasubi akamu we kava ku nnyumba tetonnya wekabanga we kavaako tetonnya kitegeeza n'akamukamu tekasobola kukola muganda miliyoni zino bitaano z'oyogerako nti si kye kizibu ky'eggwanga miliyoni bitaano butaano golowooza ki ekinaaba ekizibu ky'eggwanga miliyoni ebitaano we zitaaba ekizibu kya ggwanga omuntu bw'ajja mu kittavvu ky'eggwanga n'asokolamu omulundi gumu miliyoni bitaano n'agenda ki ekinaaba ekizibu ekyo bwe kitabeera kizibu kambuuze kaŋŋambe tulina omugagga mugagga kyawe asuubula e China kangereze ekwani ku Drake Rubega nga Drake Rubega omwaka asuubula e China oba atuusa konteyina emirundi ebiri naye nga buli konteyina gy'aleeta ebalirirwako obukadde 250 obw'omusolo kitegeeza omusolo gw'eggwanga ogw'omuntu omu ow'omuzinzi mwaka mulamba muntu omu yaagulidde kyokka ate oli mukuŋŋamba tegulina kye gubadde gugenda kwongera ku ggwanga naye nga gavumenti y'emu esobola n'okwavuwaza ngobbya omusolo naye guba gwa nnusu 5 bameka abattiddwa nga bakukusa amakayabu miliyoni 5 bwe ziba nga si za mugaso era nga si za muzinzi eri eggwanga bameka abattiddwa nga bakukusa amakayabu sigala kaali yattisa bameka naye nga we bakuttira olowooza kubaako omusolo gwa ssente mmeka gw'obeera obbye gavumenti ne bwe kuba gwa nnusu obukadde 200 bwokka naye n'okukuta oyingiza amakayabu ga sigala kaali mu Uganda kikubye essasi ne kikusaanyaawo kakati obukadde 200 bwe buba busobola okutwala obulamu bwa munnayuganda kubanga munnayuganda ono tavaliwinze ggwanga nti eggwanga litambulira ku misolo then obukadde 450 buba busoloozebwa mu bantu bameka era lwaki omuntu omu abwezza namba 2 wa Buganda nga bwe yeeyita n'agamba ekyo si kye kikulu leka naawe miliyoni 5 mulimu ne ssente zaamu gw'olowooza nti ssente ezo nga oyingiza mu maali oziweera omusolo ziba zivudde mu bintu byenkana ki omusolo ogwo era Drake Rubega konteyina mmeka gy'ayinza okuleeta ng'agiweeredde omusolo gwa miliyoni 5 motoka ki eyingira e Uganda ng'ewadde omusolo gwokka gwa miliyoni 5 era motoka mmeka eziyingira e Uganda nga ziwadde omusolo gwa miliyoni 5 omwaka kakati emmotoka ey'amaanyi ennyo ng'ate si be bandi abazirina mu Uganda kubanga bannayuganda abasinga lwawumu second hand simanyanga nadia second hand
simanyanga buhundo, second handi, simanyanga sipasio, second handi, simanyanga firuda, second handi. Mubuponze nje moto kezi ingire mpya mu Uganda. Sisa nyinje nyo, bozigera gera nyokunkade, neneze mpye zi ingira. Moto kache uomu soro kwa milioni evita. Moto kachi mu Uganda ingira. Newo omusoro gwa milioni bitano. Era yebe era ya meka. Kakati milioni bitano nozalimu kuzanyira ko. Kubanga azirabange sente ziri yao. Nenga tamanyi mikono jimu. Oba nkola mweziita. Mitendera mweziita. Okukunganyizibwa. Ya tunulira kutunulizi milioni bitano ezili mu Bank of Uganda. Na inga milioni eze bitano. Ngotandi siku kama bagagaba Uganda omusolo. Oja kwesa angaba tono omuaka. Aba ingiza konta ina ngesoro kuwa omusolo kwa milioni bitano. Mpuga, azazi tute womu. Azazi nyise womu. Azazi lide womu. Nibagama, ndia, wanaba bili na gana idanawi. Umutemuli senti. Hecho siche chizibu cha Uganda. Gweta chima nyite vizibu monsimu na mitbiro tete ingila katiko senti. Ero kukubako senti. Gwechiba anga siche chizibu teni bali kukubako ochi. Kupatu wali gami nti obu yinsa kukwebo singo kwa gala anga maiga. Tosinga kwa gala senti. Na yobu yinsa obu agali na mkuli ambizi yoba jiguza marusu. Obu agali na mkutambuli na mbugombi. Obu agali na mkuambala suti. Obubwe ya gali na mkubangu obufuna musenti. Bulichizibu kudunia wanwechatuka. Chiroteti ingira kusenti. Kakati omuntu wa bie milioni bitano omuntu omu. To ina angeli jonga kasa. Nditaza gwanga mabega. Ngate gwanga lizimbi wana senti. Amarwali uga zimbi wanachi. Engudo zizimbi wanachi. Hedagala mudwayo liteke wayo nachi. Kati ngambo tenti ya bie milioni ebitano. Siche chizibu cha Uganda. Era tata waka. Anga kasati anti omwana bie akute mumvate yeta kakubonereze wakuru. Ngera. Mama bwana mubonereza. Tata jakudasa ngomwana anga kemo manjinze na ine nkola. Ngabu nkuba anga mama taliyo. Nesa nsaba mwagamu hao orusi nebangano kunga gamire. Oba uweba kina. Henga mmanyo hudde mama mwaino hudira. Oba jaja mwaino hudira. Chisi nzira gwenda lingambela na ye wonku vide. Mamutega. Nganta ndiko kukaba. Kakati tata sango mwana kaba. Ndi uwae chichi. Ama nkubye mbongu temu mvango. Nacho kuba bana bangi. Echo chinene nyo. Enva sinze nzikula. Omusango gogo pio gubate gusobola kubya mwana. Wakamusango chogulimo kubya. Era tata, bwaba asobola okweka omwana omubbi mu biwawaatiro bye. Then kikyali kola, n'atamukweka. Bwe kibanga milioni ebitaano, temuli. Mayiga mwamwe mwakulira mwalinga b'emakuze. Tata mwe teyabakubira ku ngalo mpanvu. Then lwaki ozireeta e Buganda? Lwaki Abaganda tuswala? Nti omulala wa kabila eri wabba nga muvayo mukubenduru mama bonna beri ndaba muganda woli ndaba kazini woli ya rabbi ato wa mwabbi mumuwese ku mugongo nti ono mwana wa tata wange temumukwana kono muganda munnaffe n'owulira omuntu nga ajja asimba obunnyo ono muganda munnaffe kinalabika ntya nanze nkutakaso akabaga mpuga kinalabika kitya nanze nkutakaso akabaga mpuga golowooza sale jebukenu zava Bungereza. Oba sale jobu temu ava Bungereza. Mbani maniti muna Uganda ya agutiemu ya muna Uganda mune. Kakati nawe, chitekele kulevwe yewa mwe Buganda. Bwobo chimanyi nti omula muzasali yo mundo musango na mwani sane kalabba singa chesa angisanga gumusemu vya buza. Habira ate muna Uganda. Tabe ila mumerika. Tabe ila mukonjo. Ila teba mwe ya zika koku Kenya. Cho wange na tuina uo musango kwa nagomoro kwa manye wafe Uganda. Na ya tabala muzibo naba yubanda Uganda baba. China alabika chitianga muna Uganda. Atemulia muna Uganda muna kalaba. Uwe Kenya. Government ya ruto mtuweleze kukubala muzibeyo. Bajeba sale guno. Hila be Uganda be ibajisala. Then gojote anokola statement.
Ni muganda, siinza kukutimulia muganda mnangi, siinza kuva muganda mnangi. Then you are an idiot. Obero fuse cha kuswaziwele choko sekerewa. Eya abantu abatava mu Buganda. Nti abenu webabba ni muku wenduru ne mulekana nga jazz. Abeli webabba ni muku wenduru ne mulekana nga jazz. Era ebata kuatibu wako ne muku wenduru nti dine kugwanga lilimu abana neviana. Kakati atina mumuchira zenti mu Uganda mulimu abana neviana nti abe Buganda boy banabanga banekwekanga na mulubiri. Siwulirangako lubiri lw'omugenzi Engineer Patrick balije nti bakweseyo munyankolo omubi. Nti oba olulyo olulangira mwankole kubajje eruli. Wadde nga bagandi obwaka obugabe bwankole baabuggyawo. Naye olulyo olulangira jeruli. Siwulirangako nti onabye ne bagera ne bamukweka mu lubiri lwa Engineer Patrick balije. Oba omwogezi w'olulyo olulangira. Navayo n'agamba nti tekisoboka abanyabuzaali tebakwatibwako. Siwulirangako mutoolo ngabbi. Kingi oyo. Namukukulireyo mu lubiri ettoolo. Sikiwulirangako. Era siwulirangako musoga bye ne bamukweka ebugembe mu lubiri lwa Kyabazinga. Naye mmwe wano e Buganda ate nga mmwe musinga okuloma bulijjo n'okuba emimiro. Lwaki wammwe wabba ate mujjayo kade tuvumaganya nti tuli busosoze mu mawanga. Era tulikakasa tutya ensi nti bwe tulitwala obuyinza nga ffe Abaganda tuligaba kyenkanyi eri regionis endala. Era regionis endala tunaabayisanga abantu oba Abaganda banattanga, banabbanga, banaakenenulanga, banaakolanga ebitajjansa. Nga bo ne tubagamba kate maama bba bali mu buyinza. Nga tulina kulinda bannaffe abava mu kabira eyi ne tukangavvula. Namba bbiri wa Buganda yali mu kuvaamu ebigambo ebyekijjegga, nsonyiwa ssebo okubiyita ebyekijjegga. Naye ng'ate ndiidi byakijjegga. Taata ye gwe agamba nti omwana okubba talina musango gwa zizza. Nazzi kuno ng'omwana ne bw'abba kakya katono akubwa. Kubanga kiwoomereze kizaala enkenku. Omwenge oguli ku mutwe gwe gulamuza ogukyali mu ccupa. Kano akatono kobbye ke kagenda okutuusa ku kinene. Omwana abba amagi g'enkoko twamanyanga agenda kubba nkoko. Ate oyo twamukubanga ne tumufiirako naye nga kye ekimukubya jibuji. Kubanga bw'ava ku ggi agenda kudda ku nkoko, bw'anaava ku nkoko ajja kudda ku nte, bw'anaava ku nte ajja kudda ku mmotoka, ate obubbi bw'emmotoka tebubulamu butemu. Kakati ensigo ezimu tuyina zigema nga zikyali ntowaayi. Gwe wali oyagala mpuuga bemmeka okuwulira nti abbye. Kale ezaali bakkusizza kubaawo engabana era bika bajja butono lutono engeri gye muli abangiko. Gwe wali oyagala bemmeka okuwulira nti abbye era ogumusalire ogambe nti onabbye. Kuba zo miliyoni bitaano olaze nti temuli. Naye nga abamagye kaŋŋamba ab'oku mazzi basiiba batta abantu abakukusa ebintu ku mazzi okwo. Naye nga byakusizza ne bw'asalawo okubiyisa mu mateeka tekuliko misolo gya 5,000. Naye ne bamutta ofiiriza eggwanga. Kakati okumi ow'omu nnimiro ate ono agibbidde ku kyoto ng'eyidde. Kubanga oli ebbira eri obeera tonnatawaanya nnyo ggwanga na kitongole kya URA kuba kiteekamu ssente okusolooza ssente. Kati kimaze okuteekamu ssente amaanyi n'obudde okusolooza ssente ozze ozibbye. Omukulu agamba omutemuli ssente zaamu ow'omusolo gwa mmeka gwe mayiga omwaka bwemuba temuli ssente zaamu. Kiki wayingiza mu Uganda ekyavaako omusolo gwa 5,000,000 mayiga? Kiki waleeta mu Uganda ekyavaako omusolo gwe 5,000,000 mayiga? Nzikiriza nkuvume n'ekivumo kiikino nti wakwenya. Kubanga gwe okukola statement nti ekizibu bwe bungi bw'ababaka ba Parliament mbeera mmanyi nti still era weeraliikiridde ku kimu nsaasaanya. Kubanga obungi bwabwe bwali baddokke singa buba butusuusaako obuweereza. Naye weeraliikiridde ku kimu essente ezibasaasaanirako. Nakyogera gye buvuddeko ne bagamba ekizibu kya Parliament si bungi bw'ababaka. Naye bwe bungi bw'ababaka abatalina mugaso ate nga n'obubbi babbi. Gw'olowooza katugende mu misaala kaŋŋambe buli mubaka ne tuteesa nti buli mubaka wa Parliament ogenda kufuna obukadde 10,000. Bw'aba buli mubaka wa Parliament agenda kufuna obukadde 10,000 obukadde 5 buno
bali buli isaba bakabameka obukadde bitano buno bwali bugabanyizibwamu ababaka bameka obukadde kumi obukadde kikumi bugabira ababaka kumi omusaala omwezi kakati ababaka atano nga tutambulidde mu nkola ey'obulungamu ababaka ne babanji ababaka atano ng'omwezi tubasasanyirizaako obukadde bitano kibeera kinene nnyo mpuuga yazirya bwomu Namuli mukaya na paramenti ekizibu kyayo etuddemu ababaka banji neba nabeera banji singa tulambika emisaala emitono tunejja okuba wakibeera okke naye neba nabeera batono nga be bampuuga kalabaye newe banabeera nga paramenti erimu ababaka babiri ku levo ya mpuuga wallahi ya Mungu kabeera kalabaye ekikulu si kyababaka banji mu paramenti Naye omugaso gw'abana abangi gwe guliwa era abana abangi nga tubasaasaanyizaako kingi abo ne tukeye ne tubatema omusaala ne tugoba n'obubbi mu paalamenti kiba kiwedde kakati gwe bw'oba okaayanira ababaka abangi then okaayana nabo ku nsonga ki si ya ssente zibasaasaanirako ate omu bw'ababbye ssente zitayise na mu mateeka ng'era si musaala lwaki ye omwejjereza ogenda oluma abangi abatabbye nakubba abafuna omusaala weewaawo mungi naye nga tebabbye naki nakubba kakati gwe nnyumiza mpuuga ali omu ku abo abangi ng'afuna omusaala mungi ate najja ne yeezibika ebitaana oweekitiibwa Katikkiro n'agamba ezo ssente si kyo kizibu kya Uganda era zibadde tezigenda kukulaakulanya Uganda then bwe ziba tezisobola kukulaakulanya Uganda tezinaagikulaakulanya yeezi eziriwa kamwe kaba tekasobola kukola muganda I mean akasubi akamwe kaba kava ku nyumba tekatonya kiteeza ne kamu kamu tesobola kukola muganda kyannaku era kya buswavu nti bakadde baffe nga mmwe abaali badde ekyokulabirako ekirungi ate ye mmwe mufuuse oluwenda lw'okusaanawo kw'ennono n'empisa za Buganda kubanga ennono n'empisa za Buganda temuli bubbi era temuli na kyataata kuwolereza mutabani we ngabbye temuli kyono mwana wa taata wange ddala naye nga yeebirisi ku muka mukulu we wayongeddeko n'ogamba nti nno ki kati Museveni atuuza emyaka ana mugamba aveeko kati bwe mugamba nti vaako n'avaako wafunye omukisa okubasinkanako bwabadde bungereza okwongera okutegeera ensonga zaabwe n'ebibasiiwa ekisooka bwana Katikkiro oba mwami Mayiga omuyala takkakangako kumuwa mmere ne okwekiika mu kkubo lye ery'okufuna emmere ate awo wekibeerera ekikyamu nkiddamu omuyala takukaka kufuna mmere naye bwe wekiika mu kkubo lye ery'okufuna emmere ate kaba kalabaayi oba osanga tosobola kugamba ku Museveni aveeko era n'avaako naye ate bwe weekiika abamulwanyisa awo we wali obuzibu era tewali yeetaaga nnyo kigambo kyo ku kuvaako kwa Museveni naye ate tewali baddewo nnyo kigambo kyo mu kukakkanya abagezaako okumulwanyisa tugende mu maaso yayongeddeko nasikanya abantu bangi nnyo nze saabalabye waliwo abantu bana omu babiri basatu bana ababadde beekalakaasa omu babiri basatu bana nenge nundi mbikumi n'ebikumi by'abantu bino bisesa kyokka ate nga byewuunyisa bya nnaku wadde bisesa naye ate bya nnaku ndi Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga twandibadde tulowooza nti ye mugatta bantu mugatta Baganda kubanga Katikkiro wa Baganda weewaawo nga n'abatali Baganda tekimugaana kuwuliriza nsonga zaabwe naye tusooke tukitwalire mu nnono nti Buganda eyina Obwakabaka eyina abantu baayo abatwalibwa Obwakabaka obwo eyina obukulembeze obw'enjawulo kakati bwe tugamba nti Katikkiro wa Baganda kuba baamulonda nti yayambako Ssaabasajja okumanya ensonga z'abantu ba Ssaabasajja abali eyo Kabaka gy'atasobola kutuuka biki bye balowooza
biki ebibanyiga oba biki ebitatambula bulungi gye bali nga bandyetaaza at least byogerweko oba bikyusibwemu. Nti Abaganda baba n'ensonga zaabwe tebasobola kwesitula bonna bagende direct ewa Ssaabasajja Kabaka, kubanga Ssaabasajja Kabaka yabeera ku Nnamulondo era okuwalamulira Obuganda. Naye ensonga z'alina okulamula ziyina muleetebwa buleetebwa. Nga zimuleetebwa baani? Be bantu bano ab'ebweru baalonda nti kati ggwe ogenda kunnamulirako essaza lyange bwe liti. Ggwe naawe lamula essaza ly'egindi. Ono ye mutongole agenda okubeera ng'atuusa ensonga kuwa essaza. Owessaza bw'omanya ebifa abantu bange, biteeke ewa Katikkiro. Katikkiro asobola obiteeka ewa Abataka oba obireeta direct ewa Ssaabataka. Oyo yabeera Ssaabasajja gwe tuyita Ssaabataka, kubanga Ssaabasajja ye mukulu w'Abataka bonna. Ensonga zino ate ye Katikkiro yandibadde aziwumbawumba okugatta abantu. Mwana watu azibalaatiddemu nnyo nnyo. Yateekawo n'embeera ey'okulaga okwawula yawula ate mu bantu ba Kabaka. Olwaleero ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ndoza ensonga ya politics ekutta akati. Nti buli muntu alina oludda lw'awagira. Obusungu bungi mu mitima gya bannayuganda. Naye at least omanya nti obusungu bwe balina bulina we buva. Ensonga ereetera abantu okubeera abanyiivu kiva ku nfuga embi egenda mu maaso mu ggwanga Uganda eyo tekyali yakubaganyako birowoozo. Buli muntu akimanyi bulungi nti Uganda bwefugibwa si bweteekeddwa okufugibwa. Batufugira ku mudomo gwa mmundu kubanga bakimanyi nti tetukyalina kyakusalawo. Buli kimu ekyaffe bakyeddiza, batwavuwaza, kati batufuga tukkiriza bukkiriza embeera yonna eriwo naye tetukyagirinako solution. Olwaleero nti ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda munnayuganda akooye. Kati ate bw'agamba nti ate abakulembeze baffe betwalondo tukulembera kyokka be bazannyira mu nsimbi yaffe y'omwe w'omusolo bo ne baginyumirwa ate nga be twalonda okugirwanirira, awo twali tujja kukkiriziganya nabo baddeko ebbali tufune obukulembeze obulungi waakiri obunaasaasira ku mwe w'omusolo bagambe nti ensimbi ze bawa ziba za kuddukanya mirimu bwegiti ne bwegiti era ziteekeddwa okukola ekyo kyennyini abantu kye baziweera. Ne bagamba nti mwami gundi walidde ensimbi ya bunnayuganda addako ebbali. Olugwa agamba anenya ku babbi oli mulabe. Baagala nnyo okuprotectinga ababbi nga babakweka mu biwatiro bya Buganda ekitali kituufu n'akatono. Kubanga omuntu ne bw'aba wuwo bw'akola ensobi omanya nti gundi okoze ensobi. Bwe kiba kyetaagisa kwetonda, ovaayo ne weetonda. Bw'oba tokkiriza kwetonda, at least lekulira emirimu gyo oleka abantu bafune omuntu agenda obakolera ekyo kye bawulira kye baagala. Naye olwaleero ensonga eriwo. Lwaki Kyagulanyi Robert wagoba Mpuuga? Mpuuga mwana wa Buganda. Katikkiro avuddeyo n'ayanukula ku nsonga ezo ng'agamba nti ye talaba nsobi za Mpuuga. Era abanenya Mpuuga munenya wa bwereere, mwa just mubitaddemu nsonga za byabufuzi. Naye nga weebuuze, oyo ye muntu yandibadde defending ensonga eyo? Just nti yalina personal interests ze. Singa abadde ng'omuntu omugattabantu, at least oyita ababiri abo n'obatuuza. Bwe kiba kigaanye, ensonga eyo n'ogimma amazzi n'otagyogererako ddala ddala. Naye ate yazze agyogeddeko ng'atanenyanya abawagiro ono eyagoba nti bwababi nnyo bavoola abantu, balaba abakulu mu kamwa, bamunenya nti lwaki teyakyogerako ate nga yali alaba nti gwe yandibadde ayogerako gwe banenya nti yali mutuufu. Ne weebuuza nti bbanga ly'omaze ng'osirise, singa wasirikira ddala, ani yandibadde akusokola okuggyamu ebigambo byo? Kale kye nkugambidde nti Obuganda budibagiddwa nnyo. Bye tubadde tuwa ebitiibwa ate babyemaliddeko ddala bakulaga nti bo tebalina kye beetaaga ku bitiibwa bye tubawa. Wagenze e Bungereza ku lwa gavumenti eya wakati oba olwa gavumenti ya Buganda? Olukungana lw'abadde ogenzeemu wabadde representing Museveni oba Ssaabasajja Kabaka? Lwaki statement yo gyetandikidde ku ggwe yadde agenze okurepresentinga Kabaka erimu Museveni? Lwaki statement yo w'otandikidde ku nsonga gye wagenze nga ya Buganda ate erimu Museveni?
ababa kutayirize Bungereza baba de baganda ebyo byamwe temututeeka mu bintu byamwe muzafaru wanda byekonga byogerako ebye Bungereza wanda byekonga mi postings enti maige Bungereza bwechi ne bwechi izo songa zamwe za Buganda sinsonga zaffe za kununula Uganda lwakubate gwe yagenze okurepresenting omutanda nnyini musaba sajja Kabaka Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi owookubiri kyokyulu koma nanta wetu ate otalantukidde mu Museveni bagamba mbu nzijjako Museveni nze nnamuleeta obamwe mulowooza we Mugana avaako asobola okuvaako abaakusazeeko Ebungereza si bannayuganda abaagala okununula Uganda wabula Baganda abalina bye baagala okubaako ebitereera mu Buganda totuteeka mu bintu byo muzafaru tugende mu maaso.